Tukyeyongerayo n'agatale konfuufu era nga ekitundu kino kati kyongereyo n'abayizi abatuula ebigezo by'ekibiina eky'omusanvu abakyagenda mu maaso n'okujaganya obuwanguzi bwe baatuukako. Kubadde kusagambiza ku ssomero lya State Revival Nursery Primary School ye Kawempetula ng'abayizi ab'ekibiina ekyomusanvu bajaganya olw'okuyita obulungi ebigezo by'ekibiina ekyomusanvu byafulumizibwa ku lwokutano lwa wiiki ewedde. We tuukidde ku ssimu tusanze abayizi abazadde wamu n'abasomesa beebaza Katonda olw'okuyita obulungi ebigezo nga bayimba ennyimba. Essomero liri wansi w'omusingi gw'ekkanisa ya State Pentecostal Revival Center nga lyatuusa abayizi 27 nga 15 bayitidde mu ddala erisooka Tabala mu lyokubiri. Omukulu w'essomero lino Emmanuel Mutyaba ategeezezza nti kibala kisala Katonda okutuuka ku bwanguzi. Era nkumiriza abazadde mwenna mulete abaana bajje batujoyininge. Twakoze bulungi Piero E. Abaana twasuuza abaana 27 tusuulina first grade 15. Waliwo omuzadde gwe tusanze kusomero lino nga azze okujakulizaako omwana we ng'asimye ab'essomero lw'omwana we okuyita obulungi. Nebaza essomero lino esobola okumpeera omwana wange obulungi n'ayitamu nafuna kwebisento emmengi era nkubagiza kuyamba bazadde bannange bonna baleete wano abaana. Omusumba Sara Serunjingi nga aliwamu ne Bishop James Serunjingi bannannyini ssomero basiimye abazadde abasomesako n'abayizi olw'omulimu gwe bakoze. Njagala kwebaza Katonda lw'abasomesa bannaye abasomesa batusomesezza abaana baffe tuyise bulungi bannange nze ndi musanyufu nnyo kankoleko tuwebaza n'abasomesa bonna abakoze omulimu omulungi okulaba ntufunye first grades. Amasomero gaffe olwokuba gali wansi wa chaki tugasponsalinga era tuna abasponsors tugaba half basale ne full basale. Amu ku bayizi betogeddeko nabannyonnyodde ebyo byabayamba okukola obulungi okulina akatabo ka paasipero. Nebaza bazadde bange abansasulidde school fees n'embeera nga sidda waka nnyo era nebaza batica bange abansomesezza n'empita obulungi. N'abaana batukoze bulungi babadde na mpisa nnungi tebatuswaziza ffe ng'ekkanisa tebaswaziza abazadde tebaswaziza essomero. Baatuza abayizi nkaga nga kubana sikumata batidde mu ddala ate abalala ne batidda mu ddala eryokubiri ng'akulira ebyensoma beti nabiri bwalambulula. First grade and 26 got second grade. Nanyi nisumi nugetu ndaja. Ni ayu za yuza fuzadi naba nuluku yito bulonje. Ebigezo. Eraba sumasa bapeba kwa lomori mungu nukubanga. Baisiwa bulonji, baisiwa, basuziwa. Basa sura mbude. Neneba za baizi bafe. Okolo bulonji, miaka jona. Kubanga sibu nogoka. Ne banga dola wadewa tukola bulonji. Nembeba zati beba lenyo, beba liridala. Mkubayizi betogidi kuna balambulude. Ibi yaba yambi okolo bulonji. Neba za mkama okonso mkama kuna pasipe ya tuwe. Ila neba za mkama. So uza baza deba okonsa suwa suwa. Neba za mkama okonsa kusomesa kati wakubwa. Ila neba za mkama deba ke. Baso uza okonsa suwa school fee. Ila neba za mkama. Neba za katono lukumpiso bulonji. Mbanga nafunye 7 aggregates. Neba za katona, neba za neba za neba ngukusa suri ya school fees.
mwongiri mwaba sumisa wazadi nabizi kwa wempe Nikolas primary school isangi kwa wempe basaka mizu vala baize okuhite Ebigezo batu za baizi nkaka mbana kasitumbana baiti demdele soka tabasigade mwurioko bire mwongo da francis msumisa wichi nechi msa mvalese bichi ebipa yambi okuhisa baize bawe basomesa bafe bafwayo nnyo abadirectors bafe bafwayo nnyo buli kye tusaba kyonna ng'abasomesa b'eyo kiraasi bakituwa avunaanyizibwa ku by'ensimbi Kizito Monique asiimye abasadde okusasula ebisale mu budde ekibamba okufunira abayizi abali ku mutindo dikolaasi ly'essomero lyokka eriteeka omwana ku musingi omwana n'otajjula n'ogenda buli ssomero gy'olaga mu secondary nga abasomesa bamulwanira nga bagamba nti oba bw'aba ava ku dikolaasi oyo mu mutuwe masemedo thamu ku patandisi b'essomero yagamba nti ebisale bya bisoboka era buli muzadde abisobola Abazadde baffe bannange balaffe basomye bulungi era tubasaba muleete abaana ebisale byaffe si bingi nnyo byebyo era n'okusinziira ku kye tukola biri feya bulungi nakanwa kisalo ni omusomesa mu bibiina bya wansi neyalazi bazimba omwezi okutuuka ku mutindo ogutuula Ebigezo omwana wetuba tumuzimba okuva wansi eno abannasale tukozesa gye tuyita individual learning omwana okwata sekinnoomu n'omanya ability ye omuomu n'omanya obusobozi bwe waawe buli n'ogenda ng'omutambulirako n'omanya waawe olina okuteeka amaanyi ne waawe okendeeza y'ensonga lwaki abaana baffe basobola okuyita obulungi kuba kiva eno wansi nga tukizimba ng'omanya obunafu bw'omwana we buli n'oyongeramu amaanyi ng'omusomesa yempima bobo nkubazadde ase bazadde banne okulala abaana be ku dikolaasi olw'ebingi ntukubye erina omwana wange ono nina essanyu linyi nnyo nti yandeetedde first grade tusaba abantu bonna mwenna mwenna abali eyo abamanyi Dikolas primary school weri abatamanyi weri eri kutula road muleete wana abaana bamwe temujja kujula bannaye baakikoze abayizi nabatubulidde engeri gye babikolamu I'm happy that I got a 7 in my PLE. I would like to thank God that has enabled me to pass well and I managed to get 8 aggregate. I'm happy because I got 11 aggregate. I'm Namirembe Janat. I got 11 aggregate. I managed to get aggregate 8 by the help of our teachers. I thank God that I got 8 aggregate. I encourage guys in Uganda to come to this school because it's a nice school.